Nze waso Emmanuel tusinzira Kampala Uganda mujye bale kujye mukwasaganya katusire mu lulungi. Walwe kibozi ekibadde kikuyitingana still kino kyavudde ku baneighbor nga bagamba nti Kenya yalangirira nti myezi esatu teri kusolooza lenti. Era abaana beebuuza nti fe waffe Kaguta Kazende waffe akozeewo ki nga abantu baclaiminga nti kale emyezi esatu bandi gituwadde ne tusasula lenti. Ntegeza affe abamusasula namwe abamusasula kati awo question weyavudde naye nga sinagenda wala banne. Nze wa Emmanuel ne Rose Construction bakola ku bya kuzimba bakubire ku 0788 84 719 95. Kakati embozi nebera too common era nga ndoko nokupleadinga nti ne wano government ekiyise. First and foremost, ekisoka we are living in a capital economy or in a capital world, capitalistic world whereby the economy is driven by private people. Buli omu akola business ye awatugenze mu lunyanyi mbe olukitegedde economy gye tulimu si yaba socialism oba yaba Russia n'abalala. Wano buli omu yettaminingira ekintu kye bwe mba nazimba enju njagala ngisolooze kye bayita capitalism oba private economy gye tulimu. Kakati ekyo mukitegedde naye amakulu mukyo gali nti e Kenya waliwo landlord gwe mulaba kuuyo bambi yakubiddwa mizibu yakubiddwa emiggo nga kanaana n'azimbagana na feesi yenna nga mulabaawo naye ng'ekimuzimbiza feesi kugenda kubanja ssente ndoza muli ya propaganda ono watusiza abantu ekipapula bwe kyayise ekituufu kiri nti gavumenti ye Kenya tennayisaako ku kiragiro balandlord kugaana kubanja ssente tekinnafuluma because those are the houses tekinnafuluma wabula just ekiro kigamba nti muteese n'abantu abasula mayumba gammwe zi banks mwogere ne bakasitoma abamwe abalina mortgages bagita mortgage abalina ziloni like that talk to your people mukanye mbadde nkubanja emyezi bwegiti gine emyezi egiddako kulabooti gine emyezi bwegiti gine emyezi egiddako kulabooti so awe tuli munango byagenze okubanja abantu wane Kisumu Kisumu kirono nga wakasala wakava Uganda wikiridao yagenze okubanja akasente baneiba ne bamukuba kibooko ne bamukuba mizibu ne bamugamba gwani atamanyi nti ensesiranyi gwani atamanyi nti ebintu bitabuse ojjojo okutubanja akasente oli mukutukudalira why not human nga beefaananyirizaako abafuwana abavumya abayimbi obogoloza bakatha ni kusasira abadde basaba akasente mbwo babalirire ono yakubiddwa ebyaddala era yataasiddwa property broker we yabadde amwerekeddeko okubanja singa tiyabadde property broker we yo face jola basinga yaweddewo awo kati ensi wetuuse olwabukubye mizibu kubanja bantu bali mu depression bantu bali mu nyiike omusajja yagenze okubanja ovuyita osambula eminga kuba neemayumba ge si yali tekirwadde abantu bagamba nedda ssebo ifenaffe singa si bulwadde singa tukola ki tusasula awo kati wazzawo obuzibu economy eyimiridde buli kimu kiyimiridde n'ataakusasula agamba kimu munange tewali ki bintu biganya otambula buli omu yeekwasa kimu kuona vayirasi naye nga kituufu emirimu gikoze ki kiyimiridde business ezitambula bulungi ebyaddala ne bujja mu Kampala abantu bali muzakedi bali batudde butuuzi abasinga bali makaaga ebapoyeseza walabamu omudengu guuza be ne bagenda mu byalo abodaboda bali ku stage bayayuya man taxi ziwa okujula okitegedde afabamu amafuta g'emmotoka tulina matono tokyasobola kuzunga oteekamu gumu kitundu mutwalo to make sure you can continue with your journeys okitegedde kuba tetumanyi kiddako oba onfuna buli kimu kiyimiridde ennyonyi baazi groundings nasekisembi okumanya nga aba Emirates fly Emirates by Wednesday this week tegenda kudamu kubuka bantu wonna ndozamu nfuna ennyonyi zonna ziyimiridde buli wogenda kati ate kati fa bakolera ku online muganda wanga ate fe jatawuze butavuzi kubanga background fa basinga bali bweru na bekigino buli kimu kiri awo kistandize man bizibu babali music industry basiranye bona batudde you really don't know what to do by the way kati nono omukulu yagenze okusaba akasente wano ekisumu embako zibamukubi alifazi lojja eroyo kati omulembe gwa coronavirus yagutegeddemu omwe n'ekyo kibi kibakoze I'm appealing to Ugandans kyeme kutuuka ne wafe baneetemu ku abantu migo omusajja nawabaze kusaba akasente mumuyambe buyambi mwogeraganye naye mulabe ekyokkola
tuchitegera ganyeko nawe balando dimeremu nechisa ata abantu muleme nnyo kugenda ngamba tulugunya because not everyone wagenda kujja kasente ndoza business and economy is just a chain nanyini kizimba kizimba ku make sure ofuna ba customer bakipangisamu kati we wago ino bumbi butano ngoso okuteka okalina nyinzo kwanza nyina milioni 10 zokanga so kuteka business ne yate chingo kwa unyisati 10 milioni 10 ezo kwa kuve mtu ala 3 gesoro kuwa ko gwa gendo kutibuwe na nyine kizimbe nawe no bera ngo lirodi ganange ni lodi mu mbera yange ai nezo funira ka iko gamba it's a chain kuva ku mgaga ina kaumbi okutuka ku musajja alongosa asimula kedi eyo obaita fruits it's a chain singo muku mwava mu kintu business yo nebe stanis muwa mujja kusirana okuva ku mgaga na nyine kizimbe okutuka ku mwana aita fruits ezolu kumi lukumi kwa kedi ndoza tutegeraganye bulungi kati go search pimamu onolawa bulimo mugaso kwe guli nanyi kizimba ya kizimba gwataina sente zinene opangiseko nene bya lazima alagala kusoloza mwa satwa satwa gabelewo bopangisako sente zo jamu ko sasolo wemera afumbira kabala za wali ko tolo mtu ono wageno kuyongeza ko kuduka ali kwe kuva akasava kasa shirike gadi kwe kuvulu kumwe bitano la fruits ndozo labi nje duka le muli belawo aha ngo kugwa kwalio kusokwete bizimunsiona awe tumiride nze waswemane mwebale nyo kwanga mtu kubirira.